Yamana nti Kuuma Eddoboozi mulimu kuna Yesu yakoze atya kyakuwulira. Kuuma ki Eddoboozi kuba Sente mwawoka akyakutambulira. Kuuma ki Eddoboozi okuza abaana bo kutya Katonda. Wanasa Kuuma Eddoboozi Oluganda obeera omuntu agasa ku kyalo. Obeera babisi yagokulotya omuntu agasa okubayambako. Haleluya. Wafisi mwakolera beera Eddoboozi. Haleluya. Kana kyatwagaza. Now, so the Hebrews chapter 10, verse 26. I will read here. 27. 10, 27. Abeebulaniya essula 10 onyolwa 26. Kuba bwe tugenderera okwonoona nga tumaze okuweebwa okutegeera amazima, tubasigaddeyo nate ssaddaaka olw'ebibi, wabula okulindirira n'obuti omusango n'obukambwe obw'omuliro okugenda okwokya abalabe. Kide. Kuba bwe tugenderera okwonoona nga tumaze okuweebwa okutegeera amazima, tubasigaddeyo nate ssaddaaka olw'ebibi, wabula okulindirira n'obuti omusango n'obukambwe obw'omuliro okugenda okwokya abalabe. Good. Maybe you don't. So I'm going to Eddoboozi is very important. Odikuuma. Lwaki Kuuma Eddoboozi? Ekituusa mu Katonda. Haleluya. Kubanga tewali ssaddaaka ndala. Toddayo ne weerimbalima n'olowooza tona musiru. Tewali ssaddaaka ndala. That's why muloko Kuuma Eddoboozi ly'owulira in church umutima gwo awaka gy'okolera oba ne mu taxi. Kyalafaana yayogera bw'ati ng'abulira yagera bw'ati tiyatuuka musajja n'amuyisaawo w'agenda yojo alina n'obuso nayagala amuvume kale agate Eddoboozi ne mugamba munda ti omusirusiru atereka obusuuku mutima. Oli Eddoboozi n'ava nga yesesa agenda okuvuma yesesa tegeta n'omwasereze n'akamugamba singa yamuvuma. Kubanga Katonda puliza mwananjamu Katonda atulokola ng'akimanyi tilwakozesa si lwafa. Entaana ya Yesu njaleere kizulize taliwo ndaga ya Setaani. Sinete bamuziika sinete aliriyo sinete aliriyo abaganda okola omanakosa y'obusiru. That's why you have to think twice. Hallelujah. Ng'otegeeredde ddala you are born again washed by the blood of Jesus. Yesu yawanikibwa n'akuwa n'akujja mu mwenge n'akujja mu bwenzi ffennaano Romana ge yamujja n'atuleeta. Tegeera kino mpuliriza ggwe tewali ssaddaaka ndala tebagenda kuddamu okufiirira. Yesu yafaamu n'amala. Haleluya. Bwe tugendera okwonoona ne tutambula nga tugenderedde kambaziimuule. Olaba ky'ogambye ate ero kikoze siriikirire ngenda okubikulebbwa lyakamwa. Nziryawo nabimanyiira babuli andigida budigizi. Wanasa bwe tugenderera okatwesesa bwe tugenderera okwonoona nga twamanya amazima tokyali ssaddaaka ndala. That's why Eddoboozi n'Abaganda eryawanikibwa. Haleluya. Litambula fegera lyogera. Sarah, don't do that. Nobody sanga okikoze okigenderedde. Twefuna tuli profession. Haleluya. Ebo tabikola. Tuli mu old gospel. Yabawo emyaka yonna. Erya professional twale eri bw'ovuma abantu. Mwekaza kweso ogitabudde abantu basudde.
oyite yabaddewo omukubidde simuno omwana bamuvumye naye awomwana namazadde okakasa omubuliza abaddewo yasaze ku magundi oyo ani naakulimba mulokole poliriza ani akusanyira kubona akulimba tewakyali saddaaka ndala tewakyali saddaaka ndala yesu akyama okufiira gwagwe munegwe gwagala okukyuka wagira otadde akufiira okole bwoti tekisobola eyo verse power ayuma bebulania abayibulu abali kyebali bayiseemu wandasa aleluya abali nabulira emisiri nabanga ekyo kyekyewunyisa bali nakuloka akatubo naabona nojeri yesu azakufuula ettendo azakuyamba akuwadde omulimu wamwoyirira otandise omujereka lwaki bwe yawalikibwa abaali tebasaana netusaanira naba tugenda mu maaso nga tukolawo kama nga twonoona nga bwe twagala aleluya nga tugenderera okolokoka osobola okwaba ekinyira n'ekibi uliakolebunenebibyokoletonye obikola obigenderera ogamba nti nabosa nekuwalula nkuwa eddoboozi munda aleluya usatonnabyokola bikolo yagala gende bita when the light came when the light came chini watu mpati aleluya isile koleta kasenyo evaayo aleluya ngezikisebula betwakola webabayambako omwana yakulanga omutima oyigo sawaniokatimuli mukogoni abagala muswali omutulyango mwana alimama asikanyage tagisobola sawa atulebwati kuliwaina mensi nawe imensi mamuleno mabuli aleluya unotukola ekintu nga nkikola ngenderedde ate kakamabulangamabula bebikwano oyomba omanyi kati oyomba kikya olwana omanyi kakola kati nwana ogeya omanyi katakola ki ogeya kamasonyi nenga nekigenda kuganira nenga amasonyi abatesoogera batenyogedde kati genda kikola nga wenda tewakyenkola kikintu kikyamu kubanga tulowooza tunafunayo kyansenga abagalwa tulema okwefuula abalabe ba Katonda nga twonoona ebigenderere nga twaweebwa okutegeera amazima kubanga amazima tegasobola obulimba tebusobola kuwangula mazima wootuddeawo omanyi ddala amazima oba walokose eggulo nofuna Yesu amazima ogamanyi buli kyokola ekikola kigenderedde bamukyegegamba nti buli akola ekibi buli akola ekibi tebatubulidde myaka gye bule buli akikola nkyabagana tutambule mu mazima tuleme okufuuka abalabe ba Katonda kubanga teri saddaaka ndala bwoba mu bwenzi alaluya bufeemu teri saddaaka buli abasa mu ngeriyo mungasalina omukyala eka agomwaitira omukyala nga Yesu teyaliwo nga witness. Don't waste your time. Teri saddaaka ndala agambye bwe tuba tulinda tulina n'okutya n'omusango n'omuliro ogutasikira. I hope you have got ears to listen to me. Tulanga olinda ng'osaseeko. Hallelujah. Linda omusango n'omuliro. Linda obukabo